Omukulu Eddie Kenzo yavuddeyo n'abeera nga akolimira gavumenti n'akolimira n'abantu bonna. Tukwaniriza ku MMTV webali nnyo kubeera nga weekuumira ku MMTV webali nnyo kusubscribinga gwatanaba kusubscribinga nkujjukiza if you're finding this channel for your first time subscribe awo wansi tubeere nga tweyongerayo n'amawulire each and every single time ate gwe ya subscribinga edda nkugamba nti kyokola kyakabi nnyo webali nnyo kwekuumira ku MMTV webali nnyo kubeera nga weegasse ku family webali nnyo kubeera part of the journey buli we tutambula fenna n'amawulire subscribinga okonene kade akali awo waggulu akaliko all ketubeere nga tweyongerayo kakati Eddie Kenzo tukimanyi bulungi nnyo lockdown gye yamukwatira olw'embeera ya coronavirus buli omu tali ku mirimu gye buli abantu batono nnyo abali okukola Eddie Kenzo lockdown yamukwatira mu nsi eya Ivory Coast oba gye wandiise Cote d'Ivoire lockdown gye yamukwatira eyo era abadde taddanga mu Uganda yagendayo okuyimba ng'ennaku z'omwezi 15 n'abeera ng'ate yasobola kukomawo kubanga airport baziggala ng'ennaku z'omwezi 18 kakati Eddie Kenzo avuddeyo n'akolimira gavumenti n'akolimira abantu bonna abamwogerera whatever bye bamwogeredde n'agamba bannaaye nze gumulaba saakatandika okulinya ennyonyi mujjukira bulungi nnyo mu nsi emu Equatorial Guinea nga ngenda okuyimba bampeeza private jet nga bw'omulaba awo ebifaananyi bye yatadde ku Facebook page ye n'agamba bampeeza private jet ye yantwala so ebintu ebyo mugamba si kyamaanyi nnyo muŋŋaanyi basajja baganya okumpeeza ennyonyi enkime naye si kyamaanyi nnyo mwefula abatanjagala naye kanneebeerere mu Ivory Coast kasita bo banjagala kasita bo ba appreciatinga Eddie Kenzo avuddeyo n'awandika post mpanvu nnyo simanyi oba producer wange asojja nfunirako eyo post netulaba nga Eddie Kenzo byawandiise ebimu ku ebyo Eddie Kenzo agezezzaako okubeera nga awandiika post ebadde mpanvu nnyo nga wogiraba awo egamba ndowooza mwenna mujjukira bulungi that Equatorial Guinea government sent me a private jet to go and perform on African Cup of Nations n'agamba eyo African Cup of Nations eggini gye yali bangi mwayogera ebigambo bingi nnyo omutegesi so abantu bange mwenna aboogera ebingi mbu gavumenti endazeeko nti sirina makulu yes sigalina mu Uganda sirina makulu era nange nkimanyi naye ate waliwo ensi ezinenyumirizaamu nga omuvubuka omufirika atutumudde Africa mu mawanga mangi nnyo nga mpita mu kuyimba era neebaza nnyo Mukama Katonda eyanyimpa talent etayina buyinike so I have been recognized before and I always be recognized by those who believe that I have done something good for Uganda. Ayongeddeko n'agamba musanyuse nnyo kubanga nsiraanidde ku mawanga naye mukimanyi abaana bammwe n'abazzukulu they will make it easier because they know that Eddie Kenzo did it before so it's achievable because someone from them achieved fetwali tulowooza tekisoboka until I did it nange nemmanya kikisoboka era nsaba Mukama abanguyizeemu abaana baffe and that coming generation will appreciate me ekyo nkimanyi even Tupac Bob Marley ne Michael Jackson they are making more sense today era generation zaabwe zabalwanisa nnyo you can google about that history talimba kale bantu bange mwe abajaganya mbu Kenzo Uganda emulazeeko congratulations win yammwe naye ekyo tekijjaawo the fact nti mbakoledde omulimu omulungi ne ministry ya tourism ennamba gwe tasobola kukola kambere Cote d'Ivoire kasita banjagala and they are happy to have me here private jets zemu zatukimadda bambi ago tegakyabiri mawulire amaliriza n'abalangirira n'agamba private jets zatukimadda n'abaterawo n'obufaananyi bubiri abazamukimanga agenda performingira mu Equatorial Guinea so tegakyali mawulire bantu bangi bavuddeyo ne bakomentinga ne bamugamba totukolimira ffe tobaako kyotugamba katulabe Mickey Platinums agambe tofaayo kasita 2021 teri wala onadda nga Bobby yafuga tukuwe obwa Minister of Tourism Virtual Ramon yayongeddeko n'agamba naye Kenzo entondo nga nnyingi owedda ndi wano nninda kulaba
nga batugamba wakomyewo ewaka kumbe okyayagala okuyomba kati oba tujje tukunone tukwekimire. Zahari yagambye okolima nnyo naawe tukooye. Patience n'amugamba naye wallahi Rema yali ku kazibu, Kenzo okolima nnyo mwana. Abaana bagezaako n'obiyingizaamu Rema n'abakulambu. Rema yali ku bizibu kubanga Kenzo akolima nnyo mu bintu ebyenjawulo. Kenzo ye muntu abeera awo n'akolimira abantu. Kenzo akolima nnyo. Atwala bano be batwala Rema yakolima n'akaabira ku live n'agamba mu gavumenti where you bikinga akolima. So Kenzo musajja ye tumumanyi musajja mukolimi. Kale tweyongezaayo ne comment. Si Precious K agambye ogira weewummuzaako azifuuya in court. Rashid agambye no, they are surely coming for you, just that the nose in these are nations more, so they opted for them first. Okay. Von agambye and some of us love you bro. Agambye abamu tukwagala. Morgan Shiba agambye bless. Aisha agambye must you add in your broken English in Luganda ye otukolimira ku ssente z'ofuna otuwaako. Omwana amubuuzizza nti ku ssente z'ofuna otuwaako. So totukolimira kuba ku ssente z'okola oba ku ssente zonna ze bakusasula totuwaako. So beera nga naawe weewummuza totukolimira nnyo kuba nawe ku ssente zo totuwaako. Ku ssente zo taffe nawe z'okola ssente zo totuwaako. So weebeerereeyo naffe nga bwe tuli side zeenu. Naye nga ate ffe wano ku MMTV twagala okutegeeza nti tukwagaliza ebisinga mwana mulenzi Eddie Kenzo. Kyonna ky'oyitamu kibeere nga kisuuka kubanga embeera gy'oyitamu naffe tugitegeera bulungi nnyo okubeera mu ggwanga nga siriyo. Naye kye ndowooza nti ate ne wonaakomawo mu Uganda abayimbi era tebali kuyimba. So tewali kyamaanyi ky'oli ku miisinga, tewali kyamaanyi. Just ky'oyinza okugamba nti omiisinga mpozi emmere gy'omiisinga n'obuntu obutonotono awo, naye nga tewali nnyo kyamaanyi kiri awo kigambibwa nti okimiisinga. So katukusabire obeere nga okomawo mu Uganda kuba kirungi nnyo okubeera ng'oli ku butaka, naye ate n'okubeera nga toli ku butaka nakyo kinyigamu. Kale webale nnyo okwekuumira ku MMTV gwe agiriko gw'atannaba subscribinga awo wansi nkubuulira tubeere nga tweyongerayo n'amawulire nga gw'osooka okugamanya bw'osubscribinga awo buli wetulire tuleeta nga gw'osooka okulitegeera. Subscribinga okonene kade akali awo waggulu ojja kuba omaze butereevu okwegatta ku famire ya MMTV nga tukuleetera amawulire each and every single time. Tulina amawulire ga Rema Namakula mu maaso awo. Rema Namakula yakoze akabaga akatintini. Kale subscribinga tujja kuba tugakuleetera.